Bannayuganda wenna awuliriza. Kwe gamba kana akantu kawulirize paka ku nkomerero Spike News nga bulijjo. Abasajja be bayita ba Aine Byona, simanyi Mbabazi, Twesigye, agamanya nga bugamanyi ag'engulu eyo wa Uganda. Abasajja beefubiridde okusanyawo Uganda na buli kimu ng'ogasse oba ng'ovudde ku biki bye batubyeko bye banyakuludde ensi bakiraba ng'ensi bagimazemu buli kamu nga n'esente kugasa okuluzinga buvali sente ngambe zaffe za Uganda amakolero gonna bagasanyawo ga Nyanza textile naitiru gana gali ng'ag'emmwanyi agapamba layirwe ezo zonna zaagwadda kotaddeyo UEB ey'amasannyalaze ezo zaagwadda ebizimbe ebyali ebya gavumenti n'amataka gaagwawo okiraba kyokka weewuunye mu byonna byonna ekisinga n'okulwanyisa abantu nga bw'olaba kyamaani mu kifaananyi kino ebintu bino ebitundibwa esente ezikola ki esente ezo zemuwulira oba gwe abadde tumanyi sente gye zigenda zezo sente z'owulira ezimansibwamansibwa ezigenda nga zigula abaana abali mu opposition kati ku ssaawa ya leero sente nnyingi eziri mu Kampala omwo eziri mu kugula abantu balwanyise Bobi Wine kiwulira kwe gamba simanyi ddoboozi kiri tuyinza kukozesa naye bannange Museveni ne banne batufukidde ekizibu buli wamu batayizaawo bonooni oba olw'okuba nga bakimanyi nti bagenda ennyanja yo bagimalamu buli kimu kati ate gwe munnayuganda ogenda ng'ogenda kwetantala ku nnyanja kwako kyokola embooko ezikukubibwa ebyennyanja tetukyasobola kulya ku byennyanja wulira wawulirako emabega wali embooko ezaali ku nnyanja kati omusenyu gwe basima mu nnyanja omanje bagutwala n'owulira nti ennyanja yenu ennyanja kuta kyo kwegamba Victoria yonna bagyetolodde bafubye okusanyawo Uganda na buli kimu kati omulanga gwange buli ki munnayuganda munnayuganda oba oli muto oba oli mukulu oba oli mukadde tufube tukyuseemu ate obuwanguzi buli ku sayidi yaffe wadde kale ebigambo bijja kuba bingi okulemesebwa kungi okulwanyisibwa kungi okuttibwa okutulugunyizibwa naye winners do not quit. Olwa Spike News, siga the Spike. Subscribe, share, like.